Dr. Stella Nyanzi akola gwa kunoonyereza mu Makerere Institute of Social Research, wabula ng'amanyiddwa nnyo olw'ebigambo ebisongovu byawandika ku mikutu gya internet egigatta abantu, naddala Facebook ne Twitter. Nyanzi okweyambula era yasooka kulabula ku Facebook gye buvuddeko ng'agamba nti yali yeetegese okukola obanga tekinaguzawo woofiisi ye. Ekikolwa kya Stella Nyanzi okweyambula, Amyuka ssenkulu wa Makerere University Prof John-Ddumba Ssentamu kikumiridde. Ekikolwa eky'okweyambula engoye kikolwa ekibadde kirungi n'akamunyo. Ngaffe management wamu n'eggwanga lyonna likivumirira naye tusuubira nti emitwe gya bigonjola bulungi nnyo tugenda kuyita tuladdewo akakiiko kabulirize biki ebigenda mu maaso. Okweyambula kwa Stella Nyanzi ng'alaga obutali bumativu eri mukamaawe Prof Muhamood Mamdani kireesewo akasambattuko n'okusanyalaza emirimu ku ttendekero lino ery'omusanvu omugali ku mutindo ku lukalu lwa Africa. Twogeddeko n'abamu ku bayizi b'e Makerere ku kye balowooza ku kikolwa kya Nyanzi. Kirungi eri okulaga abantu ensi yonna eggwanga lyonna actually nti osobola okweyambulira eri abantu so omuntu si weyandikikoze bwatyo actually kubanga kiswaza kya dokita okweyambula teyabadde ensonga nnungi nnyonnyonnyo n'akamu kubanga waba yeswaziza yeswaza ye nga ye omukyala ate n'aswalizaako naffe abaana ab'obuwala so alina bo balina ensonga zaabwe balina okugonjoola batule bo ng'abantu abakulu bagonjoole ensonga zaabwe then balyoke bakole ki bakikulumye wabweru eno. Kye ngamba Dr. Nyanzi yali wadde agezaako okwegerezaganya ne bakulu banne ne balaba engeri gye bakiteeka into okay ne balaba engeri gye bakitereezaamu other than okweyambula ate n'alaga wabula ng'ekkumi bwe litakyawa omu waliwo agamba nti Stella kyakoze kibadde kigwanidde naye solusu niyo ekeeruwo kulaga eggwanga ngutali mumbativu naye ekintu ekyo kibi naye alina okukikola kubanga bw'atakikola bagenda mugoba. Twogeddeko ne Dr. Stella Nyanzi ng'amaze okuzaako engoye n'akkaatiriza nti kyakoze takijjusa era nga ye kimusingira ebirala. Bavumi tebandiisa gw'olaba nyambadde bubi gw'olabye ebbeere lyange ttono nnyo gw'olabye omubiri gwange mutono nyirira neeyambaza neeriisa aron look nwanirira ofiisi yange eriisa abaana bange. Entabwe etuuse okugisaamu Dr. Stella Nyanzi engoye asigale bute eva ku bbaluwa mukamaawe Prof Muhamood Mamdani gye yamuwandikira wiiki ewedde ng'amulagira ave mu woofiisi bunnambiro abasobola okukola emirimu gy'ekitongole kya Makerere Institute of Social Research oba mayiza basobole okutuulamu. Abakulu mu kitongole balumiriza Stella Nyanzi okugaana okusomesa abayizi abasoma diguli ey'okusatu.